lero njagala twogere ku omutindo gw'ebintu ebiyingira mu ggwanga. For a long time, many Ugandans have complained about fake products, but not just fake products, expired products on the market. And today we are privileged to have some officials from UNBS to help us, explain what some of the challenges of their job, but also how do these products get on the market. In fact, let me ask them to introduce themselves before we go on. Nyabo in the back. Zebampita Kirabo Sylvia. Bankola n'omuwata gw'ekitongole ky'omutindo okukwataganya abantu n'emirimu zaffe. Ate Sebo. Nze amanya agange nze Muyomba Muhammad. Nkola n'ekitongole ekya Uganda National Bureau of Standards. Ndi mu byansimbi okusinga. Well, abami omukyala n'omwami mubalabi. So mubasoye ebibuuzo. Naye nga kugenda mazija kutandika Sebo, wali oguzeeko ku kintu ekirifeeko oba ekitali ku mutindo? Nagulawo ku soda. Soda oyo nga ali expired ng'alimu ebikudumu ebikinkya wansi. Soda oyo namugula nemuzaayo nezimugula ku dduuka. Ewe namuzaayo ne bamugaana tenamugula. So ne bagezaako okuntunuza mu nsonga yaba kampani. Nti nabo bamusuubudde tebasobola kukola ki tebalina bagenda muzza. Bamuŋŋaane bagamba ninde emmotoka eyo nzimuwe bamulage kuba tebajja kukikkiriza era ninde emmotoka eyo nesobola okujja era nembalaga ekintu ekyo. Fact nina akaduuka nabalaga ensonga eyo naye bo tebakifunamu buzibu. Bangambye ekintu kyonna akiyitako bamuzayo mu kampani. Soda naye ayitako. Soda has an expiry date. Yeah. Really? Simanyi oba baali bakikoze. I know about beer, but not soda. Beer goes stale. Not even soda has. Even soda has. Kubanga batwalwaga ekyebeeyi kyabbeeyi soda Soda gaga. Oh, okay. Era bwe nababo ba soda oyo bamukkiza ne bamutwala. Batwala soda omulala. Esebo. I once bought Splash. I used to like Splash daily. So at least in a day I would take 3 packets. What? So one time I bought a Splash. By the time I went to take it, it was smelling. Even up to now I have lost taste in Splash. When I see people taking them, I feel like they are feeling they're all spoiled. Another time we had attended wedding. In that very moment, I went to buy a shoe. I bought it at 50. I was a maid. Even before we entered the church, the shoe had gone out. The shoe had... The shoe which I had bought at 50, that very moment before we went into the church. Sad. I wish I would have someone I would report. I go with that shoe and they sue that show. So one time happened to buy some bond, and there was some guy who was exporting soda. Now, to his disappointment, on his documents he was given a good number of the soda he has to go with. Now, when he was loading the soda, the whole, almost half of the container was expired. Not just getting the bottle like this and it gets busted off. And like, the plastic bottle? Yeah. And like, where are you going to sell this thing? Well, I'm taking them to Sudan like one night. What picture are we selling? What are we selling? And it's from Uganda. And then at the end of the day, you're like, how do these UNBS, URA allow these, goods to come in? Well, if you're just joining us, we're talking about the quality of goods that enter
the country omutindo gw'ebintu oba masimu oba motoka oba migati n'abantu babicupule ennaku zino you might even have kebera some of us bainvesta ab'ebicupuli amakuroni naddala amakuroni waliwo nga makuroni nago gali fake. Have you ever bought something that was fake? We are privileged to have people from UNBS on the bus. They're going to tell us how do they ensure safety, and we have some pertinent questions for them to address as far as UNBS is concerned. Let me start with the PR. Nyabo, making mutya really kati amasimu gayingira tumanyi nti fake phones ziyingira Nokia instead of Nokia. Just the other day try twogera ku motoka eziyingira mu ggwanga Kenya bateekako nti etteeka nti motoka eri above this year bami tuyambe toyingiza mwe nga UNBS mukoze mutya okumakinga sure nti feva consumers mutu protecting against such fake products. Neyanza nnyo mukulu okusokera ddala benyina muno babadde babuuza ebintu bino biyingira bitya. Obuzibu bwe tusinza okusanga mu byamaguzi nti ebisinga okubeera ebyebicupuli ate ebiva wabweru abasuubuzi baffe be bakola ki be babiyingiza muno mu ggwanga Bannayuganda. Actually mu database yaffe ebicupuli imports it accounts for over 60%. Wow. Naye kati ffe ng'ekitongole kya UNBS tulina abakugu baffe ku borders kati nga ogenda Malaba, Busia awasinga tulina abantu baffe abakola ki abekebejja ebyomutindo gye bali naye era bwe biba biyingidde wano biyingira mu ICDs omwami kyabadde agamba warehouses neyo mwezo ICDs ezisinga nga kati wano mu kibuga wadde mu Jinja Mbarara tulinamu abakozi baffe nga kyebakola ekisingira ddala kwe kunoonyereza ku bintu bino babikuumye batya oba katugambe olesa ebyokulya obikuuma otya obiteeka wansi ku sementi nebikola ki nebikuba bwebityo byetusinga okukola naye kati era nga bugambye nti olusi tusoomoozebwa waliwo obusoomoozi bw'amaanyi nti nga boolaba n'ab'omusolo olusi nabo omuntu ayinza okwewala omusolo era n'ebiseera ebisinga abasuubuzi olusi batwewala porous borders ne bayingiza ebintu olusi kiro nga tetuliyo ne bitambula ate kati nga UNBS fe okusingira ddala tukola ssaawa 2:11 kati n'osanga nti omuntu amanya nti aba UNBS bagenze beebase oba banyuse n'alyoka afulumya ebiki naye kati clearly mumanyi nti borders zaffe ziri porous nti abasajja abamu ebintu babiyingiza at night. Yeah, don't you have any mechanisms that you've put in place that after 5 let's have armed people or an armed shift don't you have such measures? Kati mukulu Brian nsonga eyo yakwongera okugaziyaamu ku kya munnange kyayogeddeko nti ebintu bino bwe biba biyingira Bannayuganda twagadde nnyo gaggawala amangu. Otunuulira omwana ow'emyaka 23 ayagala okubeera n'akawumbi bwakawo bakozesezza weakness kye tulina nti tulina a lot of entry points ku border yaffe. Otunuulira the staffing mu UNBS compared to other bureaus of standards. Ogende e Kenya almost buli department erina bastaff abatasukka wansi wa 10 n'okwambuka waggulu nti bwebanga yakwita assurance buli supermarket basobola ogimaaninga ne bamanya nti kati wano ono yasinga okutunda ebintu ebitaliiko mutindo wano be bakyusa expiry dates wano be bakola we bati naye kati bw'otunuulira staffing ya UNBS capacity gye tulina at the moment tesobola kumaaninga ba business people ne anxiety gye balina okufuna obugagga mu kiseera ekigero obugezi. Abasuubuzi baffe bagadde nnyo ssente. Kyakubiri nti n'abantu bano betuwangala nabo information ne bagyesigaliza n'amanya nti omuntu bw'ati alina akayumba ke mwasogolera obutundako
nga bubi nnyo eri obulamu bw'abantu tajja kuvaayo ajja kugamba nti Brian ali wali ayina ka factory kakola obutunda naye tetumanyi mutindo gwabwo n'olwekyo akisirikira alaba munnaamukulaakulanako naye ng'akimanyi. For example mulabye recently waliwo we bakwata ku sausages mwaziraba naye nga abantu baali bazisirikidde. I love sausages but I've stopped. Kati tolaba abantu ngaabo tujja ne tubasirikira naye ate ng'ebintu ffe tumaliriza nga tukoze eki tuli affected. Singa nammwe muvaayo ne mujja ne mututegeeza nga ffe ab'omutindo naffe tusobola okudda ate ku ground ne tuddamu ne tukuba buto ne tukuba pulaani zaffe ne tulaba ne tumanya nti bwe kibanga kino kye kitutuuseeko tusobodde tutya okugezaako okukiminimize. Mwami Muhammad oyogedde ku kyokuvaayo. Now if I go, if for example one of us here goes to a shop and buys something and they're not satisfied with it, is there anywhere I can go and report? Can I come and report to you people? Is it actually a case? Will I be compensated? Because we just say, oh, the bread is bad. Okay, loss. So is there somewhere we can go and report? Ekyokuripotinga ekyo mbadde nsaba munnange ono emabega asooka akyogereko naye. Kati wobanga ofunye ekizibu nga bugambye nti oba olina kyoguze n'okisanga ddala nga tekisaanidde osobola otutuukirira. Okusookera ddala tulina essimu ya bwereere oba ogikubyeko simanyi oba nasobola ogibawa wano 0800 133 133. That's toll free. That's a toll-free line for UNBS. It is basically there to help consumers. Like my colleague who was sharing nti yagula omugaati kyokka n'agusanga nga gwonna gukoze eki nga gwonoonese. Kati oluusi fwe tuba tukole omutindo ogw'emigaati oluusi aba gujje mu bakery nga mulungi ndowooza n'agutuulira nnyo oba abantu nga tebagula ne guyitako ennaku. Kifo ky'omusuubuzi ono okusalawo nti agukole ki agudisposing off ye n'ayagala okukola ssente ddala n'aguguza munne naye ng'ate obuzibu tebubeera bwa UNBS obuzibu bubeera bw'ono omusuubuzi.